Jiva liko sebo. Mbade nsaba kunyambako kumpabula muko nuko nsalira kwa kumagezi munange. Kuba nnemere dua binnemye nnemere dua kusalawo. Ensonga yange eri bweti. Waneno wendi mwenkolera bantunda. Kubanga eri gye nasokera bantulugunya nnyo bantulugunya nnyo nga basiba enzigi banzigya mu lumu mwe nali nsula ng'embeera si nnungi nensaba n'ensiiba n'embeerawo Katonda n'ansobozesa kuba nali mu ddungu nga sisobola kutoloka ne ngamba Mukama ne mugamba nnyambe abantu bano bennyini banzize ku office oba banteeke mu nju endala Katonda n'ansobozesa banteeka wano naye wendi famire y'emu nabo naye kaakati wano we bandeeta ssente zaabwe ndoza baali bantaddewo nze kakkana obusungu kuba ku olwo nakeera bantulugunya neera nenkeera ne ngamba sigenda kukola nineekalakaasa nnyo era Katonda n'ansobozesa ne bandeeta bo bennyini wano ate neetuuka okubeerawo wano ne wayitawo like 1 month bali ne bakuba ne bagamba enzireyo nkole ne mbagamba siddayo ate nga nabano bansiimye kati kye saamanya nti ebintu byange bisigaddeyo eri like passport ne ikama tebaabindeeterako kati we natuuka ano banzigya eri nga bantwala Uganda kuba nabagamba muzize ku office yagaanye yakuvuddemu tukuza Uganda ne mbagamba tewali otatuuka Riyadi ne tubaako mu hotel gye twasulamu ne bamala ne bandeeta wano enkeera ne bagamba beeraku ano like 2 weeks then kondiyo air ticket yo nga tugikolako ko nze kale ne bagamba oba tuddeyo ko nze siddayo eri kambeereko wano twatuuka ano ne bagamba oba otandika okukola wano noono omukyala ayagala omukolera naye nga baluganda n'eri gye nnali ne mbagamba nze sirina buzibu kiri nti sizzeeyo eri kukolerayo sirina buzibu ne ntandika okukola kumbe bandekawo ndowooza obusungu bunzigaka ne bamale banzizeeyo kati essaawa yatuuse oli yagambye ono kuba baafunyemu mbu obutakkaanya era ne mbalanga bayomba oli ayombesa ono jjukira bano bansiima naye tebalina ssente zisasula oli kubeera wano nawe embeera si yeri awo nti nnungi kuba enjala nnyingi enjala yo nnyingi ate n'abaala era bantulugunyamu naye nandigumye naye ate ebiwandiiko byange biri eri era wano ndiwo mu bumenyi bw'amateeka kati ekiriwo oli ayagala kuntunda walala ayagala kuntunda walala era mbu bantunze kati simanyi oba nzirayo eri oba bantunze nsaba ku magezi gammwe ofiisi empaayo buwi egamba kimu nti genda Mukama wo gy'akutwala kkiriza Mukama wo gy'akutwala bwe nkubako ku kampani ne mbannyonnyola mu kkoba ngamba yogera ne ofiisi yeekola ku byeyo ofiisi empaayo buwi naye ngende wa gye simanyi awatali ofiisi kuba nze kye nabadde njagala nabadde ngambye sirina buzibu okuntwala gye bantwala naye nga ofiisi ng'omukyala oyo ayise mu ofiisi kati weba nzija direct wano okunzija buzi wano ne bantwala oluusi nyinza okufunirayo obuzibu erudda ngamba nyinza okugaana okugenda nga ate yeri future yange nyinza okugaana okugenda ate nga wano weneesiba sirinaawo mulamwa by the way wano wendi sirinaawo mulamwa gwonna kati nkole ntya ngende male gagenda ntiddemu ngende webankubireyo kalifoomu baganye okunziza ku ofiisi baganye era baagaana bannaye nsaba ku buyambi nsaba kuntangaazaamu nsaba kumpa bulamuko nkole ntya ofiisi egaanye eŋŋamba ngende Mukama wange gyantwala obuzibu obulimu oli omukyala statement gyawa era yagambye mbu natoloka mu nnyumba ye kyova olaba nakolayo emyezi etaano bansasulako emyezi esatu era tebagimpa ne ŋŋuma
Iya gambye mbona toloka mu nyumba ye era wano wendi aina okunzija wantunda afune ssente ze. Ye statement gye yawanti nno natoloka. Naye nga saatoloka. Osobola okutoloka okuva awantu ate n'ogenda mu nyumba eyo omanyi otya nti famire y'emu kuba bennyini bakyalawo na wano.